Ah, Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Abenzikiriza endala, Mukama yeebazibwe. Ono Kojja Mpaata Media, amannya amalala mugamanyi. Olunaku olwaleero nzize wano okubagamba nti waliwo omukisa oguva mu kitongole kye bayita Legit Recruitment Consultants Limited, ng'ekitongole kino kyaweebwa bbaluwa okuva mu Ministry of Labour ekikakasa okutambuza abantu ogenda okukola. Saawa zino balinawo kye bayise Xmas offer. Saawa zino buli muntu ali mu kujja kati basazeeko ebitundu 70 ku buli 100 kasente kobadde oteekamu aka input. Emirimu weegiri, beetaaga ba taxi drivers, beetaaga ba driver, beetaaga ba bike rider, beetaaga ba warehouse workers, beetaaga ba security guards, beetaaga ba cleaner, teachers, aviation loaders n'emirimu emirala nkumulitu. Mugenda kukolera wa? Mugenda kukolera mu Dubai, mugenda kukolera mu Abu Dhabi, mugenda kukolera mu Qatar, mugenda kukolera mu Kuwait. Bakubireko ku namba zaabwe, ziri bbiri. Esooka eri 0703 6 002, endala eri 07 47 06 02 45. Oba obakyalireko ku maka gaabwe amakulu wali eri emutundwe okulirana Kampala University, ate nga balina ne branches endala okwetoloola eggwanga. Babayita Balegit Recruitment Consultants Limited. Motto yaabwe egamba nti basuubiza ate ne batuukiriza. Let's go for work yada.